Ebukedya abantu ab'enjawulo ababadde baagala okusunsula ku bifo by'obubaka ba Paalamenti baggaliddwa ebweru ne baganibwa okuyingira munda wasunsulibwa ku nsonga ezitaategeerekese. Bano bagganiddwa obugaani bw'okuyingira kyokka ye munnaNUP Florence Asiyo eyabadde yeegwanyiza eky'omubaka omukyalo wa Bukedya okuvuganya sipiika wa Paalamenti Anita Among n'okutuusa kati we tukoledde emboozi eno nga tamanyiddwako mayitire. Amawulire g'okubuzibwawo kwono gaasasanidde eggwanga olunaku lw'eggulo. Bino Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu byamugye mu mbeera era olwaleero bw'abadde yeteekateeka okusimbula okuva e Hoima gye yasuze ayolekere bwe yali mu kaweefube w'okuwenja akalulu ak'okumutuusa mu ntebe y'eggwanga ennene yeemulugunyiza ku bikolwa by'ekiwamba bantu baabwe ebigenda mu maaso. Ono ategeezezza ng'omuntu waabwe bw'atamanyiddwako mayitire era nga bakomye kumuwuliza ng'agenda kusunsulwa. Yawambiddwa paka kati tetumanyi gy'ali, omwami we tamanyi gy'ali, famire ye temanyi gy'eri. Asiya okujja mu kifo kino waliwo munnaabwe Mercy Alupo eyasooka okukyegwanyiza kyokka n'alemesebwa era bw'atyo n'aggyibwa ku lukalala mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka bo kwe kusala amagezi ne baleeta omulala. Kandidate gwe twasooka okuleeta okuvuganya Anita Among gwe bayita Alupo ne bamujja ku register mu bumenyi bw'amateeka ne kandidate abalala abaliwo abali bavuganya Anita Among nabo ne babalemesa nga Anita Among ayagala abeere unopposed. Ne tulemerako ne tuleeta kandidate omulala gwe bayita Asiyo. Ono olwalangirira nti wakuvuganya yatandikirawo okufuna okutiisatiisibwa n'abooluganda lwe okutuusa olunaku lw'eggulo lw'okusunsulwa lwe yabuze. Asiyo bamaze ebbanga nga bamutiisatiisa batiisatiisiza famire ye ne bazadde be babadde nga bamugoberera. Mu kiseera ng'agenda okwewandiisa mbu yabuzeewo bubuzi n'abantu be yabadde nabo era tewali n'omu alabikako. Naye ng'era bino byonna bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka nga bikolebwa Anita Among mu butaswala ng'ayagala kakasa nti tewali amwesimbako. Kigambibwa nti abakakiiko k'ebyokulonda mu Bukedya bwe bamaze okuwandiisa sipiika wa Paalamenti Anita Among mbu ebyuma byabwe ne bifa. Kino nno kyaddiridde amagye okwebulungulula we bawandiisiza abantu era Anita Among olwamaze okumuwandiisa ne bagamba kompyuta zifudde era nga bwe yabadde agezaako okulaba nti avaayo nga tewali amuvuganyiza ng'ali unopposed. Asiyo si yekka yatataganyiziddwa mu kusunsulwa kwe. Kyagulanyi agamba nti waliwo ne bannaabwe abalala bangi abalemeseddwa okusunsulibwa. Naye ne bba wa Anita Among Magogo era naye ya making sure nti kandidate wa NUP amuvuganya bamugalira ebweru. Mwalabye obutambi ku social media ng'omwami akaayana ebweru nga bamugalidde ebweru. Kino kigendedde ddala ne ku deputy weetayebwa naye kandidate waffe bamugalidde ebweru n'atanominatinga kyekimu ekyabadde kakumire wa Nabbanja era kandidate waffe bamugalidde ebweru. Ono alumiriza abakungu mu gavumenti okutya okuvuganyizibwa olw'ebikolwa byabwe nga batya okuwangulwa. Anita Among tubadde bakumuwangula. Ensonga lwaki tayagala muntu yenna amwesimbeko kubanga akimanyi nti bwe bamwesimbako baba bagenda muwangula. Kyagulanyi ategeezezza nga kino bwe kivudde mu kuswaza eggwanga ne kifuuka kirala. Kino tekiswaza buswaza wabula kyewuunyisa kyennyamiza. Ebiseera bya Uganda eby'omu maaso. Atubuulidde nti wadde tebeesiganga eri kakiiko ka byakulonda gye katambuza mu mirimu gyako baakatuukiridde dda okukaloopera ensonga zino. Akakiiko k'ebyokulonda of course ffe tugoberera amateeka era tutusizaayo okwemulugunya kwaffe era tugenda kuyita mu buli mutendera gwonna nga kwotadde n'ogenda mu kooti. Naye era njagala bannayuganda bamanye nti akakiiko k'ebyokulonda nako kali mu kkobaane lino. Era yeemulugunyiza ne ku kyagambye nti akakiiko k'ebyokulonda katuuse ne ku seri basalirawo kwani asaanidde okuvuganya ku kaddi y'ekibiina kyabwe. Mwalabye n'okulaba mu bitundu by'e Masaka nga akakiiko k'ebyokulonda kaleese kandidate omulala gwe bayita Kivumbi ne bamutukakaatikako nga tetwabadde ne kandidate owaffe. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba buti akakiiko k'ebyokulonda gye kagenda okukwatamu ensonga zino.